Jeno Muwoozi, ng'ombuzeeko nnyo taata, oli bulungi? Jeno nakoma okukulaba mu gwa musanvu, ebbanga litambulidde. Nkimanyi eggwanga likuwuuba, oba olina security erina okubeera tayiti, olina okukwasaganya amawanga amalala n'eggwanga lyaffe. Nkimanyi emirimu mingi kuwuuba, naye Christmas etuuse sirinaamu kasente. Jeno, ndi bulala, njagala lutambi. Jeno Muwoozi, essubi ndinamu ggwe taata, era nga akavidiyo kano kakutuukako bulungi nnyo, onkoleko nga mukwano gwo. Nkimanyi onjagala nnyo, ndi mukwano gwo nnyo, naye kati munene nasigaza kukulabira wano eno ne Bebe Cool. Mbalabira wano, gwe wano big size yuno ye Bebe Cool, ensonga zange aba zikolako, naye kati ensonga zange kati bwe tutunulako ne ku side yo kirina okuba nga kibeera iko nakufuna namala. Era guno omwaka neetaaga okukulabako. N'ekirala, siri bulungi nga mukwano gwo, neetaagamuko kasente, onkoleko nga kyaliiwo gwe pulezidenti wange addako, ate ng'oli mukwano gwange, kiba kitegeeza nti tuli tuti. Kati awo kyemmanyi, ennaku zino enkulu kwagaliza Christmas n'omwaka omulungi ogw'essanyu, naye nga njagala bikugamba nga nkulabako. Jeno, tubanga dde gumu gwa musanvu, obeera busy, naye nga ebitiibwa byange njagala bijjule bulungi nnyo ng'ate omwaka tegunnaggwako nga nkulabyeko. Ow'ekitiibwa Jeno Muwoozi, nkwagala nnyo, nkimanyi naawe onjagala. Ebyo ebigambo byange sina bingi, era oyinza oba toli mu ggwanga right now, naye nga kyemmanyi ennaku zino enkulu ogenda beeramu fissaawo ku kadde olabe ku mukwano gwo. Hey, tunyumirwe obulamu, eggwanga ligende mu maaso, naye nga tweyanza nnyo security gye mutuwa, abasirikale mikwano gyaffe, tunyumya nabo, tutulya nabo, eggwanga lyaffe liri safe, terifuna bulumbaganyi gonna. Maanyi go ssebo CDF. Nentwala okwebaza President Museveni taatawo nti yeebale nnyo kubanga atukwasaganya ng'Abannayuganda ffenna wamu ne tubeera muntu omu, yadde mubeeramu bino nti ate simanyanga ono opposition, ate simanga NUP, bano bakoze bati, naye nga tukimanyi nti ffenna atwagala ng'abaana era abazzukulu. Tugendere awo, 2025 tugenda mu campaign, tuwe President Museveni akalulu. Jeno Muwozi yagamba tagenda kwesimbawo, n'akalulu tukawe jjajjaffe President Museveni omulungi addeko, kuba yalina ebiruubirirwa ebituufu, yalina ebigendererwa ebituufu ebigenda ozimba omuvubuka mu Uganda eno, tunyumirwe obulamu, tulye nga bwe tunywa. Jeno, enguudo zo tuziraba zikolebwa bulungi, amagye gali busy ku nguudo gakola, nguudo zonna ziri mu kukolebwa, era tutuuke mu 2026, 2027, Kampala egenda bbanga terina mu luguudo lwa kinnya, ekyo ndi sure. Byonna maanyi ga Jeno Muwoozi. Weebale nnyo taata, naye akokukulabaako songa nkulu, siri bulungi n'omukwano guno, mpulira nga ebbanga ddene sikulaba. Emyezi kati tuli mwemeka kuva mu gwa musanvu, gwa munaana, gwa mwenda, gwa 10, gwa 11, emyezi bali giyiseewo. Kankunoonyeeko.